Ewa wali kuchenda mnana katonyeze msambu emere yomo yogokoli kwenye ni mikwano jafe yonajo sinzi de avali yifotpoto kuchenda mkaga mkama yewa zwenyo mwena mwena avali kwe msefu radio tuweva za katonda mkwano na tabu kese za enchi aliro avali ye Masaka olikuchikumi katonyeze msambu avali ye Iganga olikuchikumi sato katonyeze msambu emere yomo yogokoli kwenye ni na mwe mikwano jafe avali yembali olikuchenda mtana katonyeze mnana ate abali emubende kuchenda musatu akatonyeze tano abali embalala oliko chikumu samba katonyeze musamba emene yomoyo go ko oliko nyini abali emasindi kuchenda mukaga katonyeze mwenda abali embalala oliko chikumi musamba katonyeze musambu ata abali ekabale oli kuchenda munya akatonyeze musambu mukama yibazibenye mikwana abali masindi kuchenda mukaga akatonyeze mwenda mwasuze mtya basebo mwasibye mtya no banyabo yona mukwano joli jo sinzide abali kwa msef radio 2018 Caster FM na mbabuzako eranga mbagoro kusako mukwano program bo musaba ulira mikwano jafe akasera kalunako lwalero lwokusatu olunaku lwakusatu olunaku lwakusatu Rwakusa tuena kuzomwezi kumi, omwezi gwa kumi na gumu banange, esawa ziri kumi, nedachika musambu, ezaka itako, nange beti naku mbaka mekusinzide wane mtunde, omusumba tom, ne mama jasi mgera wane kukanisa wenyini, wensinzide mkwano, okubera nga kugoro kosako munange, nga kugoro kosako, ntisawa ya kusaba tuguru koke, tuve mchikunta bananga, abembara, abekabale, vamo mchikunta, abali Iganga mkwano, abali ikamu, Mpala wano banange tugurukoke, abali ye Masaka, abali ye Ntebe tugurukoke banange, abali ekabale tugurukoke banange, betolo deyo na yona, muyenga yona gurukoka, kensa, kansanga tuveyo, tuvewe wawe nkube tonyo vude sibulunji na yevayo vamu chikunta. Chifulume mukwano gwange, chifulume mama wange tata, chifulume muganda wange, chifulume mwechikunta vayo tugenda kusaba munange naba mu maso, tugenda kwate Sara mukwano. Season eno je tulimu mukwano si akwebaka mwaka gugwa kusomoka binji nye bisomoza binze mana mwamanyi binji biremesa na yate tulino kusomoka tulino kuita umunange kati ovula bakugamba kana kadde sika kwebaka oboli na sente obatolina oboli na chi sika kwebaka mukwano mbulingeri yonna amina kade ka kugorokoka kade ka kusaba tusobola kuberanga tusomoka tusobola kuberanga tuitawo erawo sobola darani bulunjo kuitawo Yesu asobola kuisawo munange vayo mchikunta katusabe tumukolo moyo mtukuvu atagendo tukulimbira tuberenga tene chale tusomoka olino kuingira mukwano na manda amina mwena mikwano josinzi detaka abali umani mwena bala msizako nyo mikwano abali Qatar abali Saudi Arabia mwena bala msizake Dubai South Africa umani mwena bala msizako banange abali Germany mukama yebazibwe nyo UK mukama yebazibwe nyo banange US mwena bala msizako nyo tugorokoke munange emyezi gene gisigaddeyo tusigaza emyezi mitono nyo ebiri nena kuzizo Aleluya, kakati twagala tumite mukama, tetugayala mukwano, zogamba beti nza neda vayo, kasera kakola chika kusaba butadiriza, kasera kakwewa yomu nange. Amine kube etonye wanu, Kampala yona wanu wendi, emutunde etonye nyo, simanyova na awoli, munamu ayetonye. Amina, na yate wankubade etonye, ratu ino kusaba. Tulino kusaba chikunte choche yambu lile daraji faji sambo ugende mudiru. Yingira wosabira. Amina. Wosabira kusedi. Katine wapi nkubando uzeri. Egende echa. Kari katusabe tumukoro moyo mtukovu. Uya agende tusobo so tukulembira mukwano. Agende tukulembira mbuli chigambo chonamu kusaba unawoli. Agende kuwa manyi. Agende kuwe chisobu na fumo nabu kwe yambule banange. Abu kwa ambule tusobolo kuberanga tusaba mukwano. Amina. Katondo mulonji tata kwebaza.
tata inchiali umu kama lunakuru wakusatu katona nge weba lukuru tukolela tata wakatinga wa nape ba umudeko ba inajiva genze tata nape mukama baka matata tuze joli katonda wape Daudi ya gama mzabuli ya bino nyolo msambu tiboba nape besi gama gali na mbarasi mizimu jawe misamba jawe katonda biyawe na yepe tuwesize gwe mukama boba kutama nebata itawo nebate yonge la yu mukama na yepe gwe katonda gwe tuwesize tata agendo tugoro kosa mukama kubadaba mbali nabe wakuamide bali nawe bagwiri de mukama tata baina watasobole kusomoka watasobola ne tukwebaza mukama utugoro kosa tukwebaza mukama tuisawo tukwebaza yeso tusomo satata utuwa manyo tuwesa tata na tuwekose msaigwa mwana gwendiga yesu tukwanizo moyo mtukuvu jango tukulembere jango tubere mukwano gwange tetusobola tata bamwaliwobu na fwaliwendwa de na yato sobola kubaso musaderai kabaka wabakabaka twetago kusaba mukama ngabo chitugwani de mukama sobola kutusomo sobola kutuisawo mulinya lya mukama wa Yesu Kristo mwana katonda omulamu nga tuambala amanyi olwalero okulumbaga ne emyejo ne gikunafuyiza emyejo na tata ejibadde gikute mama obutasobola kusaba emyejire totulo ejire to kubongo tanji kwa pula bayo simbuka na msogoma na gwendiga Yesu agagatambogo na geba kuambaza agakusumangire sawa ne tuke yo kusaba ne weba kachi kwa pula fulu magoyogo na gendwa dage magombe bayo simbuka na msogoma na gwendiga Yesu ngaragiro kukuta ngaragiro kukuvako chikute chochotulo penya bayo simbuka tumuko olo mweyo mtukufu mugambe sebo netaga kusaba kabaka wabakabaka emejo neji kwa towe ngula tuwanula yebitebe viajo tuli penya kutaka tubitema tema tubizikiriza obwengula bwe kifecho obwe kifochiro penya netu akazombi sitani eje mizimu jonai kabaka wabakabaka ejiwani kesara zape penya bayo simbuke jikutomwe godira gira ta simbuka na msogo mana gwendiga Yesu omweyo wa mkama tata jango tukule mbere jango tubere kabaka wabakabaka mulinyali ya mkama wa Yesu Kristo mwana katondo mlamu tusobola kuita okusoma katata tuambaza amanyi mwambaze ekisa mwambaza amanyi mugamba omweyo mtukuvu nyambaza amanyi ambaze ekisa Paulo ya gamba ruwembele omu nafamanyi ga kulisiwe gasisira munze. Mugambe kulisiwe kamanyi go gasisire munze. Sobolo kusabo, sobolo kunso musa. Sobolo kuita ukabaka wabakabaka. Mulinyali ya mkama wafe wemba desobola kuita. Mulinyali ya mkama wafe Yesu. Webare nyomu kama. Webare tukweba za kubango tutegede. Tukweba za tubango tuwa manyo tuwechi satata. Tukweba za kubango toso tusomo samu kama. Mulinyali ya mkama wafe Yesu. Webare nyomu kama. Tusabinga tuita mulinyali ya Yesu. Amina. Amina. We wawo. Olo kusaba kubango lino kuita wawo. Lino kusomo kawo. Simanyi wa. Uobadola banga tosobola kuita wo. Na yate. Olino kuita wo. Lino kusomo kawo. Kwa notuala wa kuchigambo cha Yosua. Esule emu. Yosua esule soka. Yosua esule soka. Yosua emu. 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 Nga mkama agamba Yosua mkwano vayo goli no kusoma saba nabo olino kwe somo sanayo wenyini okuita katonda amina okuita katonda ya gendo kuisawa wasimanyi mbera chijo itamu simanyi wa amina ulimido kuita na ye atoli no kuita u ulino kuita watano ono vera ono fira u mkama yeba zibu Yosua wekaru ujite u hagaro sumu kira yali nama nyagasoglo kusomosa singo mwita singo mkola singo tukirira na ye mukama yebazibwe nyo usubira dero kumukola Yesu era sobola kusomosa wawo mukwano mbera chi mbera ya ndwade mbera ya chi abunafu mbera ya chi amina bintu biganyi waliwo woyita waliwo woyita na yatoli no kuyita wo isonga albamu ine biroto olino biroto nga woyita si wangu kusomoka wonga kizibu amina ne atemu kwano eranga katonda kwagaza omunonyi omunonyi wakati ebigazebo byoyitamu mukwano obiwangule amina ngate we mulugunyiza ngatokabye ngateto tidde byonna tugenda biyambula okutya konna ebigendo kulemesa katonda kuyisawawo kubanga yagendo kuyisawo munange ate alina byatayagala amina yagala yegate nawe ayagala kulembere muyite omujja kuyitawo bakifanana kityo bakifanana kitya ojja kuyitawo awoja kuyita wo mukwano gwange amina amaso gateke katondo lino kuyita wo akisacha katonda we kiri mukama yebazo mukono gwa mukama we gulio lino kusomoka wo amina edula ba nebidoto bidina dala kama yebazibwe woyita kalutindo woyita wasiwa uliwo mugga
Amina, woyita wazibu, woyita waserera, woyita wabika. Olemereddwa waliwo okuziyizibwa. Ate waliwo abamuwetaaga amaanyi. Ononye Katonda yambala amaanyi osobole okusomoka waawo. Katonda akuyiseewo naye ate ng'oli munafu. Wetaaga obuvumu okusobola okuyimirira n'omukowola Mukama. N'omukaabira n'omunoonya. Awamu woyita wetaagira ddala ogolokoka ononye Katonda mu kaseera nga kano mukadde nga kano mukwano. Amina. Sobola okuyitawo. Sitanta yagala oyitewo. Mizimu gye wamwe tejagala oyitewo. Najyo waliwo we bataasomoka abe wamwe. Ate kati mulokolo oluleeta. Kati tuve mu kuyimba obuyimbi. Amina. Naye nga tetutuuka. Tugenda Kanani. Tugenda Kanani nayo n'otuuka. Onotuuka mu bisuubizo byo. N'otuuka weeyagala. Awe somoka wendwadde ogisomoka. Nga weemulugunya. Ng'otabuse ng'oweddemu amaanyi ng'oweddemu essuubi. Naye ng'ate Katonda asobola okusomosa mukwano kasusa amaaso gateeka Katonda n'omutunuulira. Sobola okuyitaawo mu mbeera amabanja galinga amabanja. Sobola okusomoka waawo. Amina. Katwagala tujjewo ebitulemesa okusomoka. Ebitulemesa okuyitawo. Ojja kuyitawo oba mu butakola omulimu tewali Katonda gufuna. Landiroodi abanja ennyumba bakugobamu. Ni ate ng'olina okuyitawo, oyagala okufoyingira eggulu. Yono iringira nga weemulugunya. Mukama yeebazibwe nnyo. Wakati awo mu kaseera kano emyaka gigenda, kirabira ddala oyingira 43, 45. Amina, buli musajja ajja yagenda. Gigenda. Era olingiza 5 galingiza kati nkulaba galingiza 3 galingiza mama galingiza ni wakati awo somose wotya ni ngate Katonda yasobola kusomosawo tusomosewo oyingira wolina okuyingira bwekuba kuwasaba kuwase bwekuba kuzaro zale nayo somose wotya. Nawe ddala olabira ddala okusomokawo kizibu. Naye Katonda asobola okusomosaawo. Mukama yeebazibwe nnyo. Tugende. Si wangu ebintu olaba bizibu olusozi olaba kulumalako okoma makkati mu kirooto. Amina. Abamu olaba kibira. Oyita mu kibira nayo kisomoka kwegamba woyita si wangu. Nosimuka nga tosomose toyiseewo. Nusimu kanga wati, ozizi dua. Kane mkubo waliwe bigamba toja kolachi. Mchirotu. Lote mitiji gude, ulota virole, ulota bitulakita. Ulota mulimwe evisajja. Nabi ulota bigamba toja kuyita wo. Ja kuyita wakati mubuli mbera zona. Hiraba muwaba webi roto biofuna. Newe tuwe yungero kuno nyakato onda mumanyi. Nuhu gamba mukama nja kuita ugwaso walo kusomosa. Nuhu mwono nyana umutunulira. Aja kusomosa. Ya alina manyi. Alina plani yonai na magazigo na alina manyi. Sobolo kuisa wawo nyavo. Sobolo kuisa wawo tata. Hei nduwa deneta kuta. Na guno mwaka tugenda kusomu. Kaya vili jokate kakujiza nyisa jinemeze jisigadeyo. Amina. Jine jisigaddeyo atenga woli na wali nabana nabana bo atenga muja kusomoka no mwami wolo rutaro jaddu somoka ero jaddu rwana. Amina yembero jisomoke oyingira warunjo sanyuke odigide ojaguze tulabeko mu Yoswa banga tugenda kumuyita kati Yesu tugenda kumuyita. Dino kuita wolo tedela ngo somose. Mamoro tobu zayo katine. Amina taba mwomu gato ito wala na kuita wona kusomo ka. Hiruko guruko kato yinye ya dechigeri. Amina. Nino kuno nyakato onda. Ulino kwe ya mbula biyona. Hosomo kene bibyo biyona. Olinewo indo kuyingira. Talina uje kuyingira yo. Atobi kwateko.
Guno mwaka tujja kusomoka, tujja kusomoka. Nguli mulamu, nebibyo byonna. Wibaze Katonda gamema nange na guno guweddeko. Hati tulemenga okwera likirira. Tewera likirira. Kama jaku isawa, jaku somosa. Fukasa tutambula ne mukama. Bible yetu gambe etia. Mukama gamba Yosua. Bawa no Yosua Musa yali afudde. Yali pasta na gambe ebiseera ebyo. Musa nga ye pasta. Yakulembe dechi vina chijie misiri. Hachituwala Musa inuje kulukuta matanombi sigwenjuchi. Muloko lulina ulaga. Ulina uino kutusa abana bo. Bano bagenda mu bibina bya kumeka. Tugenda basa vila. Haba mbagenda kutula P7. Amina. P7. Neba somo se wawo. Utundine mizimwe jigamba ute ya sobu. Teba somo kawo. Haba mwana o jigende jimu gaji ambule jigende jimu. Te jigende jimu tuge. Haba mwako mawalu wale. Bigezo vile moko kola. Kamekeleze nga lukuchitanda vikole dewa. Neda tuino jikuwa. Alino bitu ula, alino bikolabulu njingamulamu, alino kusomo kari nesa ingile sini ya wanu. Kwetu chilaba kano kasera wali wawa ebuli mtu wali no kusomoka. Amina. Abaraba wawi bujulizi, namazeko emiaka jangesa tu ku university. Namazo kolabio na, nindirite kuuntikira. Nesoko tunne mungo chaja guzo kulindiro kutikira. Wali wawa atasomoka, nebatikira nko fira. Na bifo, na manya na yengo mututari uo, tulino jikubeje misimu, olino kusomu kawo bakutikire, akole o wangare. Amina, wakati mkasera kano nyavo, tata tugolo koke, mama wabana, tata wabana, tubasavire. Bada ire kita, baticha. Amina, bahedi masita. Mugoro kokete mweba katusabe. Tusabira abana. Bigina kutula sini ya fo. Bagenda kutula gwesomere ryo. Haba izibo basabire. Amina. Mwaka gwa kugenda abana kugenda mbibina vila. Nangu wabari mupiwanu pitu. Hate wesunga gula gauni. Agenda mupiwanu. Mwana ino musabira musabire. Aleluya, wesi unga kwambala gauni ugenda kumalizo tani kokola. Uli no kwe sabira, di no kusabira umana u. Na kugamba gundi Musa, ani yari Yakobo. Yakobo ya somo samucha bachara bebo na, na habana bebo na. Na habadube na habazana be nebi sibo vyo nebi ente vye mbuze vye mkoko. Huyo musajja tomo za nyirako. Bio nata inachi ya leka ode chimu ya labani. Uloza labani Yakobo kubwe bintu uje bintu ya labani. Wadi mu ya luberebele ya meka nyizo jikusomera koleru. Ukubiso musa ye wa musajja unga deba tawani bali bagamba genze na obugagga wapi. Uitali na gena na biafi. Bia garave yonga ronsa. Munango lino kusomo kanebibyo. Mwaka guno bio nana habana vona amuami wone mchara wo. Goloko katuino basomo satiweba kahida kasente weziri musumba. Zisto mwono kuvera unotasomoka. Amina. O musaje ya pumiria. Buamu buati. Biona. Sobolo kusomo sagwe. Enyumba yoyo nana abala robobo na. Ne kokozo ne mbuzi zo. Nezitafa. Ente nezitafa. Nezitafa amata. Ete zireta wamata. Amajoba zireta. Amina. Mukama yebazi waburugana. Umwaka guru na uwebele kochobala. Tugena jiru mbe mizimu joneji demesu kubako bibitu vyo somosa mkwano. Bikusanyusi. Na uwebeko uwe ingira. Umusaji ya bisomosa vyo nana akulachi. Na abikuata. Labani nga gamba taja genda. Urukuba musaji watu ya tambulangane mukama. Amina. Mukama na gamba labani. Toyogera na yako labani nga golokosi. Goloza tewali yebi golokoka. Ebi gata jagu somoka guno mwaka. Ebi gamba ye business se jagu somoka. Habana be. Omwami we mchara we. Obuwele zawa febodo. Amina. Nebutu ino busomo sabu ino kusomoka. Aleluya. Hati waloza teri yaba gamba ni mtu nani no kufa, ni no kufau. Tajia kufau. Tujia kusaba. Amina. Naba sumba bapi. Buibari no kubera u.
kama yebazi winafe tuja kubeira uo. We tuli. Tuso moka biri abiri mwe na tuji ingira. Ne biri abiri mwe tano biri abiri mwakaga. Paka biri asatu wane biri meke bidako simanyi. Etu ino biri ingira. Ne biafe. Na mwendu mwendu ino baso mosa. Tuli ino baso mosa. Uja kusomoka. Aleluya. Homo saji ya raba nilari ya liago lokose. Yakobo nga gama neda ni no kugendo kuingira we no kuingira. Mve wana. Na vana bange nebi angebio nani no kusomoka nabio. Sireka ya dabadu bange ya dabazana bange. Sireka vana bange. Nemuchara ange simuleka. Kole bani alagawa. Amina. Taina gena na vana. Bawala bange, hatenga ya basa surira. Na bakolele miaka musambu musambu. Na yesebo nga gamba tagena. Kwa sitani omu zanyisa. Haizo gamba genda nilu na yoyu ingida biri mukaga. Biri abiri mwe mekango li mwavu gato ina kantu. Ho ingiro mwezi guno gato yoyu gufuruma munga to ina kantu. Amina. Jikusuzo abana bo jikusuzo obufumbo bo jikusuzo, jikusuzo mwami one mchala u. Tugenda jirumba. Homu saja na goloka na gamba tina jiga. Haba tutewa. Haragawa ye. Komu kama. Obachiri mnubere asatu mbili. Komu kama. Na mulumbo lokuwa Yakobo ya tambula. Tutambule ne katonda. Ya tambula nganani ne katonda. Na mugamba labani. Toyo, to, olumba Yakobo na yeto yogera ne Yakobo. Tomunyenga kuya dechirunji ya dechibi. Ya techirunji. Bwetu wetu negatane mkama tabakana na ye. Ya jotu lumbira abalogo. Ya jotu lumbira abalavi. Mubiziness yo. Mumakago. Mubanabo. Mwetu Yakobo na tambula na bobyo. Na sadya na gama muitewo tugende. Bahibulie gama na bako wabakorachi. Kankusomere rubereberi ya meka. Kankikuwe wana. Rubereberi. Ubagoro uwe basoga uli mukaba bukabi. He, Yakobo na yali nebi mugoberera ko Yakobo na alemerako uli no kulemerako. Uli no kusomosa abana abo uli no kusomosa ebibyo. Uli no kwesomosa ne yavayo. Amina, rubereberi emeka. Roze mizimu jigamba jikwagaza okuvaawo. Haleluya, rubereberi asatu mubiri. Asatu mubiri abiri mubiri. Agamba atya. Mbuna goloko ka echirecho. Goloko katuli musawa kumi katifenobu debu kedia. Goloko kachiro munana. Musavu. Amina. Gabeti ne msabye. Usabye wawo somose wawarabi. Wakute kuchi. Aha. Na goloko ka echirecho. Na didaba kazi bebo mbi. Na bazana bebo mbi. Na banabe. Ekumi nomu. Na somo kera mumi somoko. Gwe Yakobo, ochitegeera kumi n'omu abaana. Ne gwe n'omukazi uyungu, omukazi wakulemye okusomosa. Amina. Kazi tayagala kusaba, kazi mulalu, kazi rere. Akulemye okusomosa, bawa akulemye okusomosa. Yeba kabwe basi, yuruze Yakobo yaddako uchi, kubali. Yagama ze kambereko wembateka. Kamba somose wana wabi kamba bike musayi gwa Yesu. Biriko wembateka nze nkole ntia uliriza aha nabatwala nabasomosa omugga nasomosa byonna byalina Yakobo nasigalayo yeka okitegeera wekasoba itane bakola kigwe babike musayi gwesu ne banga bali umembe mula bali abo be bali ayuya bali abo begolola bali abo bayumba te bava mu buliri gwe babike musayi gwa Yesu gwe basaba yensaba ya biri mudiro obagambe mgene mwebake gwe wetale nyumba yo wetala kasenge ko wetale rubara zaru kaledi yoko kakwate kigo kufuna yo kaledi ya katunu. Amina, ubaka kusimu. Gwengo ugenda umazo basomosa. Furuma webatu msaje jaku gatompo ganyiza. Amina. Habana bajaka babo. Nga. Gwengo furuma webata uli rile.
Obazo basomosa kuba bajja kutawanya twetaga kusomoka tena bo bali nokusomoka enjale iyo bali nokusoma ne school fees tezinagwayo. Amina. Teba kutawanya kwata kaledi yako bako wotula. Bako woyimirira. Aha, olwabiri mwemeka. Omusajja olwabiri mwemeka. Abiri mwenya. Yakobo nasigara ye yekka. Omusajja namegana na ye okutusa emambya bwe yasara. Kuketune. Tuli musawa kumi na emu kitundu. Tunabako ya dekome gada na koya daka sambo ya daka zimu. Ya daka sota. Tunaba. Nobu wabu nyonyibu kabia. Amina. Uliriza. Era. Bweraba anga. Tajia kumumega. Nako makumbara kaso ye. Embara kaso ya Yakobo. Neyerega nga megana na ye. Nayo garanti nta kubanga emambya esala nayo garanti sijja kuta wabulango mpadde omukisango somosezza wano wano ku lukumi lwendiko wano ku nkumi ebbiri amina wano ku mutwalo ku mitwalo abiri sikuta wano ku bukadde obusatu wabulanga osomoseza wano ngopadde omukisa wabulanga omwana wange ateredde wabulanga osengudde omulogo oyo sikuta andemesezza okusomoka bannange tugenda kusaba byojjawo byazaawo byojjawo byazaawo Bayibuli kakatonda lalusaba lago muyite mukama holisa ekikowe n'ogamba wewu. Haleluya msajja kulemeddeko. Eddogo lye jjawo lya zaawo. Tota mukama n'olwo lusomoke. Teweba katolina mirembe. Ebintu biganye na yeddogo. Fe balina okubeera abalamu. Nebwe baba tebalokoka. Basenguke. Kukubala 3:5. Agamba bwe mutakiriza gobamu abatula mu nsi yammwe. Ebituddaawo. Ti agenda kudira biyandi bataddeko abiteke kugwe na gamba bomutalizikiriza ddala na gamba byebisigaddewo waliwo byota malawo kati gwe ogawe ukaneba keko beti omuntu awewedde owedde ko buwewezi amina ebikulemesa ebikuziyiza bwe business bwagano kulakulana masabo kuchalo bidudududududu. Niye bikulemye okusimbula. Bia bikuziyiza. Teweba kechiro. Bia bikufumita. Bia bikutawanya. Mulogo yako. Omusajja ya gamba nedda. Sikuta wabulango mpado omukisa. Ereri nyele riachuka na mugambo mega nyene mukama. Uwaka nyene katonda. Usinzi. Eri nyele luchisidwa katoge na kude kuiti wa Yakobo. Yisira hili. Mkwa neri nyele luchuke mama na maganda na magembi. Eri nyele luchuke beti zawedi. Beti munangi. Habadwe mpangi soso mwako ingile mulandi rodi. Landi redi. Habadwe mkazi gugendo gule kutaka. Ugendo zimbi. Habadwe singo soso mwako gendo ingile kuberani. Amina. Mchalaka. Ugendo soma ke mama. Hawa domu gumbo gendo tandiko kuiti wako narongo. Mama wana. Hawa dino kusomo kawo nyavo ya dedi. Duli wafude mu. Waduli mwana ya fude. Fayo mkama na gamba Yoswa. Wawa no katuchigende mu nyoma angu daradara tusabi. Yoswa. Manange tulino kuyita wu mulinyari ya mkama wafi Yesu. Oja kuyita wu. Deka kubiba mwebi ya badewo vikatukole tutia. Tulino kusomoka. Huli no kuva wawo mumbere yu. Huli no kuva wawo mkusuzi. Uja kusomo kawo. Amina. Uja kusomo kawo. Uwe merete wako. Uja kusomo kawo. Choi no kula kwa kujia mkule mese kwe gata ni mkama kwe gata ko. Mkama gamba Yoswa. Ele msule soka. Tia uru watu kamusa umweleza wange. Umweza wa mkama boya malo kufa. Mkama na gamba Yoswa. Umwana wanuni. Umweleza wa Musa.
kali na kaweleza ka Musa. Aleluya. Kali ka Asa. Kali kati kule bitabu kabisa hiyo kati na ko katereka wana na chino chino na chiri. Amina. Kamulongo seza. Kulika yota atava kulusoza ava mateka. Kuluna mateka ka Israeli gendo baso miraga uvai wa mukama. Nekasigara baiga kasigara ngamlu sisira. Kumni anka tudekali nda pasta. Kamukuliseyo kamutikuleke bitabo ne fairo. Ne Bible. Aha. Musa, ngayogera anti. Musa omwereza wanga fudde. Kale kakano golokoka. Osomoke omugga guno Yorodani. Gwe n'abantu bano bonna. Okitegeera mukyala gwe. Oba omwami yakulekawo okolina okusomosa abaana bo. Oba yafolina mwandu abaana bo balina okusomoka. Balina okusoma, balina okulya, balina okubeera te balimu okubeera abayaaye. Olina obasabira. Olina okutetenkanya oba kukola. Amina. Obulamu tebugenda koma wotaata. Oberi business ya fude. Oba bakugobye ku mulimu. Olina okusomoka. Olina okwesomosa. Golokoka. Amaziga geyambule nono yali maziga. Ngoli pasa we boss we mkama wenga yakolachi. Napa. Haburugana mkama na mga yosu olina okusomosa ekibiina. Golokoka. Nyabo golokoka. Emi nango boli boy ya kuyiye golokoka. Olina okusomoka mu bwasingo. Olina okufumbirwa. Amina. Olina kola. Oberi visa tebaku wade. Wakomye kwa embase. Golokoka. Vamu maziga. Olina okusomoka. Olina okuyingira. Olina okuyingira. Tusabe. Namugamba nti olina okugolokoka okusomoka. N'abantu ekibiina kyonna gw'olina okisomosa. Hata abaana bannange nina bangi. Hate bannange abantu. Musa Yosua mukama yamugamba golokoka. Nyabo pamu kwe kubagiza pamu naku. Amba gulukoka. Nyabo pamu kwe kubagiza pamu naku. Kumarako, olimo kumarako, ama kabaka kutwaleko. Banange tulina okulwana, Yakobo yalwana, Yakobo yamuita mukama, yamugambe nembera njikoyi. Amina, chikumi chikumi, mutwalo mutwalo, tojikowa, yamuita namulemerako emambi ya nevayo, enjuba nevayo. Omwezi neguvayo. Omwezi neguvayo. Njuba negenda omwezi neguvayo. Tusabe mama. Tuagala katonda tusomose. Chama tekabili mse tudewe. Ebi tuemesa katonda kutwega tako kusomoka. Amina. Binji. Ono yali naku. Yali maziga agundi Yosua. Kwari kwera likirida. Tikati tuko miwano. Vane obulambu ko miwano. Hama misiri tebagena tuwe yari ya tugenda kuliachi tulagawa. E misiri tuwaveje tuwali yanga kunyama kubutunguru manya. Kunsuju, kudodo. Tuwaveje tuwali yanga kumukene. Tubade tugenda pasta ya bada tutuwala. Katuko zetutia. Amina. Hama tumba nange basigara au. Batumba sigara kagamaziga. Bidowozo, waliwo katonda, asobolo kongera yo.
gwe sobola kuyita huno ya mugama Yusufa golokoka nyabo golokoka tata golokoko jja kwesomosa awo jja kuvaawo ate bandoga ebyo bivimu neddogo tusobola ddalo dikuba gwe wenyini eri kulemeseza okusomoka amina chamateka chamateka kuminemu ate ewaffe ate wetunaddawa ate ewaffe ate banange byonna agezezaako biganyi ogezezaako bugeza kati vae tuyite katonda atali wakugezaako gwobadde ugezaako ne bwetunayita katonda ajja kusomosa ojja kubutula ojja kusomoka oyingire wolina okuyingira awo ojja kusomokawo kyamateeka kkumi n'emu kkumi n'emu amiina wanagatusomeko katono nnyonnyonnyonnyo kale onooyagalanga mukama katonda wo ne weekuuma bye yakuutira n'amateeka ge n'emisango gye n'ebiragiro bye ennaku zonna era mumanye leero kubanga soogera n'abaana bammwe abatannamanya abaana baveeko katonda ayogera naawe ate baana mmwe biki biki era abatannalaba kukangavvula kwa mukama katonda wammwe obukulu bwe n'engalo ze ez'amaanyi n'omukono gwe ogwagololwa n'obubonero gwe n'emirimu gye bye yakolera wakati mu Misiri Farawo kabaka w'e Misiri n'ensi ye yonna olw'okuna lw'enjagala era kye yakola ejje ery'e Misiri embalaasi zaabwe n'amagaali gaabwe bwe yabakulukusizaako amazzi ag'ennyanja ag'ennyanja emyufu bwe baalinga babagoberera era mukama okitegeera ebigoberera byonna ebigamba togenda kusomoka tugenda kumuyita mukama ne bano baali basomoka nyanja farawo babeesibyeko n'amagaali ge n'abasajja be gwe luza mizimu eyoka egigoberera olaba bulamu tebutambula waliwo ekigamba tajja kusomoka balugo bameka abagoberera abakuliko ne bootamanyi amiina mukama yeebazibwe nnyo mukakitange ani bangi nnyo ba ku mukakitaawo ono baali babagoberedde naye mukama n'abagamba bwe munawulira amateeka mujjukire ka ugundi n'abagamba mujjukire Falaawo bwe yali agoberera Misiri Isirayiri n'amagaali ge byonna byonna nga bibagobera babalemeseza okugenda okusomoka okwigenda gye balina okugenda munkama n'ajja n'akulukusiza amazzi ennyanja ku bo ne bazikirira olwee tugenda kumuyita mukama oba kyetagisa musayi gwesi oba mukono gwa mukama ebadde bikulemesa byonna bigamba tojja kgenda tojja kuyitawo tojja kusomokayo tojja kuyingirayo wuliriza olunya olwokumeka olw'omunaana kale muneekuumanga ekiragiro kyonna ekyenkulagira leero mulyoke mube n'amaanyi muyingire mulye ensi gye musomokera okugendamu okugirya wakati nga tugenda weekuuma ebiragiro bya mukama taata ng'oyagala okusomoka bizinesi yeesomoke amiina maama ng'oyagala okusomoka amaka go weekuume busungu bukambwe kuyomba kutabuka byeyambule kubanga oyagala okusomoka awo olutalo lulwane singa weekuume bwenzi byonna byonna amateeka ga mukama Musa yagaleetanga bana bamu bagagana lulowooza bamu basomoka bakoma mu kkubo batandika kwemulugunya okwemulugunya kwonna kweyambule n'oyombesa Katonda amiina ennaku gyeyambule Yoswa yagyeyambule yamugamba golokoka ennaku gyeyambule kwerarikira kweyambule n'amaziga okutya kweyambule ng'atidde era yakomekereza ng'amugamba eri yonna mu ssuula ey'omwenda kkumi n'emu titotya ddemu amaanyi guma omwoyo tete totya ddemu amaanyi guma omwoyo kasaweekuuma amateeka ga mukama tumuyite obubbi bwonna n'obuyaayi temusumba yabubasomesezza amiina minzeeni teweera yabibasomesa ebyo ebikulemesa okusomoka bajja kuloga eddogo fulumu.
omumwa. Obujja bwe yambula obukulemesa okusomoka. Oyingire mutima gw'omwami wo. Encha kube embaga tujirie. Hakutwaleke Dubai ku Christmas. Oba dotya. Hakutwaleko mu bondi. Hagulire kapiata. Kisobokera ddala. Gwe ba maziga atenze mbane ina diba msaje tanya. Ichi diba chuna tugenda chirumba. Mafutaga mkama weguli. Umusai gwesi weguli. Uba mizimu jie wa mwaba mando jia mwena misi bichi. Tugenda birumba. Amina. Hatewa ni wako mau. Tewali ya fumbi wamba gabaye enda babe enda kobwenzi. Hiraji kulemesa unaole mokusomoka wo. Hato gendofu no msaji omulala wakuendeke era na ubuli mwana nechitawe. Nedda. Chiso mkadero kuita katonda ne wene nya. Ebibyo nana obijawo. Twegate ne mukama. Amina Bible yetu gambetia. Olunyo lwabiri mwebiri. Tikubanga. Bwemu nanyi kiranga. Okwe kumanga echira giro chino. Chona. Chembala gira okukola. Okwagalanga mukama katonda wamwe. Okutambuliranga mu makuboge. Gonna. N'okwegatta na ye. Ochitekera. Jawebu kulemeso okwegatta ne mukama. Tambuli ya makubo gamu kama. Kwate hebila gilubi. Hebila gilatubi kusome sabuli kasera. Bale bibala. Tata bale bibala. Amina. Mwana gwe bale bibala. Mwana gwe bale bibala. Nyabu bale bibala. Taza sebo bale bibala. Hau kumulimu okolera. Bale bibala. Teba kwa gara. Bakuwayiriza bakugerera ebigambo bale bibala baagale wekoma mateka gambo gati ne katonda basonyiwe obuchete bugenda kwawula ko katonda yagenda kusomosa yenyini Yesu ne guru tojja diyingira nga tusonyiye ate yali ku mulyango gweguru ono oyitawa amina jabwe bikulemesa amateka gonna gakwate sonyiwa. Tawera bide bila labio nevi kade bifuru memu. Tue gatene katonda wape. Obubi. Okuiso bubi abantu. Tue gatene katonda wape. Oja kusomoka baru taluwabana na babawo. Oja kusomoka. Oja kufumba. Baja kwa galaruwa mpaka gwe bagare. Kasawe gatene mukama no kwata mateka age. No bagara. Obate bako zemini mgweba we mmeri. Bafumbiri. Eso wani zao za makagago. Amina. Huja kusomoka. Mukama yeba ziwenyo. Muja kutabagana. Hecha baja kuagala. Mukama yeba ziwe. Haleluya. Hagambi ya kuru kusizako misi ya magari. Bwetu nakwata mateka gene tumuita mukama. Tuambala amanyi. Haba munobu na putebugenda kuganya kusomoka wawu. Amina. Ke mateka na gamba bwe muna abikwata. Haba muna injiri ya kulema okubulira. Hebi mkubitulemeso kusomoka. Alinabi ya gamba kukona wagana. Ya gamba bulira injiri wagana. Atenga singobi kola. Nga kusomo saa wawo. Hebe musibi ya kurwana vruanyi kulumba mizimu kuba bukubi. Mateka chigi ya kuwai ya gamba chi. Chichiche ya gano kola. Ochile medeko. Ole medeku musaji. Ole medeku mkazi. Amina. Ole medeku mwezi. Kumwenge. Sigara ya kulemo kubako. Na yu ya gara katonda kuwo mkisa. Huya gara kuingize mkisa omuneno ugobu gaga. Mukama yebazibwe nnyo. Banange twagala kusomoka. Umwaka kugende kugwa kongo lina woyingide. Ate tubere balamu mukwano gwange. Tuleme okufa mukama tusomose. Na nyumba iza pezona. Yakobo yabasomosa tewali yafa. Paka kudayo na agena daye wawe. Amina. Obalubale.
oba bizimu, oba misambwa. Atoba mkama agambie, mwela bide. Katonda ya kuru kusizako farao na magali genga bago vila Israeli. Baga matewa jagenda. Nawe joneji gamba to jagenda. Jemuli kukira mkama. Chama teka bili muna nojimanyi. Tiwe muna huli ya dare dobo zirie. Nemu kwa tabi ya balagira. Nemu charaja kuwela yomkisa nemu chivuga. Tinaba naba jakuwela. Tulino baso mwasa. Babe ere mitwe. Bagende bafune first grade. Banange tugolo kwetu sabi. Bakole senior 4, senior 6. Baziite bulungi. Baso mwke bagende ku university. Bagende mwibibine ebirala. Tuba sabire. Katonda aba wa magezi. Ebirwa debe nebi jebi wagama tebaja kusomoka wawu. Misi mjie wawejo natugenda jikuba. Amina. Olino kusomo sechibi inacho. Haba naba musomeruli. Hatoza bazade bana kuangali nabo tasomo seza. Bana kuongela habana, bana leta habana. Haiso burunji ya gama mune waliba someso kamala. Baliba kumaba no kamala. Uwange ya genda mlaruka tuwampisa. Ulino basa bila gaisa isa agogo nanga wababulirira. Hagana vale meso kusomoka. Amina. Manange gundi ya tede dati uwa. Somero gundi ne gundi. Na henga kwari kusaba. Aleluya. Amulese msomero ya mje muliri ya liyaru wala waleri. Kakati gochitegede. Kwa tasara. Haba mwabano wabamanya ate mgezi. Na hemezi mje wabajiga ataja kusoma. Hata ya gendo kule tia first grade. Msomero ya gendo diranga. Mgezi mzibu na ye waliwe mzimu. Tugenda basa bila. No kusomoka. Hajemu lukuka wila mkama mjemu lukukire. Jemu lukuka. Kona chia kugamba. Amina. Toroza yone chenyanja techamu mira mnyanji. Eriti ya kabila yomu kama. Nyamba ngenda genda. Nawe mkabilile. Ulinawe wakuamira. Waliwebi yako mira. Mizimu jawa mejikule medeko bujemu. Amina. Edogo lile medeko roza dogo. Bujemu roza katondo yomu loga amulema. Bujemu. Mukama ya gamba chi. Ya gamba kola chi. Chichi ya gana. Ya gamba genda wa. Singa naba nabo basomi. Hagamba lino kwa talidi. Hagamba chino kwa tachilala. Gamba chino buza kugundi. Wama chisoboka. Ya kubuzi za na gundi. Ya kugambia na gundi. Ulinda gundi mugende. Ya kutumie na gundi. Amina. Kula chia kugamba. Chichi gendo kusomosa. Horutaro rudidiru wa mkama ngo mwijita. Mti mkama go wa ngamba. Ya gamba kufumbiru wa musajaji. Horutaro wa mkama. Nibu ono rusanga yoja kumwijita mkama. Hajaduku somosa. Nibu wetu temu katonda vya talimu. Amina. Na gamba naba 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 na mitwe. Noru tiba luo. Uro kugoye ramu. Luna afumba kutokere ero. Luna afumba kunkoko ne nyama. Uruba deru fumba mkere ne dachi. Nebi tula biota ya gara. Luna afumba kuchivu umba. Kubanga wajemuru kukidemu kama. Amina. Nikati we kute. Uriawo. Bwavu bukuleme kusomo kamu. Mbere kuleme kusomo kama garwade. Wajemera mukama singa wagasomo kada kufabili musatu wabili mutano. Timunaweleza mukama katonda wamwe. Na ya najua mkusemele ya mwena maziga mwe. Tianajia wendu wade wakati wamwe. Teriye chinabamu tede chigumba. Yandibange mbuto zivamu business ya zifa. Waduwa bujemu wagane yeyo business ya jigamba. Amina. Hubuli duwe chokulia na chokunyu wa gambia ya jabiwa mkisa. Neto wabili na bujemu. Awo niso moka wadi. Mwaka kumwaka wajemera mukama.
ya gamba kende mutu ndo siwa jema hiyo baso mesamizimu. Aleluya, ninge dobozi wali ulira. Mukama yewaziwe. Ya gamba kola chiwa jema. Abange, agambi bweno ulira dobozi rye. Isaiye mkumi na mnana kanji kusomere. Kubanga wali uwe tule mede na yebu jemu. Katonda sobre dedo kuruwa noru walutalo singo kolo kwa gara kwa katonda. Hasobolo kuja mumbereyo. Hasobolo kuwa omukisa. Amina. Otidi. Golokoka. Golokoka. Tosomoke. Bana bote basomoke. Nivuabu echokulia lwa kubagwe. Yone ya genda kusula gundi. Chienkana basi nambe genda kugweri. Nenga mkama tamutuma angayo. Egwa mnyanja. Baina mwomu jemu. Chombo chigwa mnyanja. Mukama jagambi yagambi genda. Jagambo genda wagenzeyo. Haleluya. Kupi chituwa gala gwe mkiso kusomo kau. Hetula mkanisa. Amina. Ninge dobozi ya mkama liyakule moku ulira. Saba mkanisa kulecha kwa gara kwa katula bobo mkisa. Nene chikumi, ne waiti ya TV ne radio. Neba inechi mechikumi ne uko wayo gasirina na yenga bujemu watu deko. Wama kanzije. Gene tusome Isaiye mkumi na mnana tusabi. Engineer, landlord, oba muna business omuto. Kati kwanjulire, aba Jerome Biodigester Septica. Bakulete ne septic ezomulembe, zankizo mbifo byentobazi, teziwunya, tezinunwamu, atenga mpangazi, emyaka nkaga bwe du. Zitwala space ntininyo dala, atenga zikozesebwa abantu, wakati womu, n'amakumi asatu. Kusente zija mu nsawo yo. Tuchalire lero, echanja Gayaza Road ku mbuzi, nga wakava ku Kent University, oba tukubire ku simu zaffe, 0700 Asatu mwemu, abiri mwemu, chinana mukaga, uwa, ziro msambu msambu biri, asatu mwemu, abiri mwemu, chinana mukaga, Jerome Biodigester Septica, the ultimate solution for sewage. Tusubwe njiri ya Pastor Tom Mugera, buliruwa mukaga, okuva sawe mu, paka sawa satu ezo kumacha, wanuoka, kuchinda mumunana katunyuzi msambu. Chino chinango chanjaulo. Eri aba ulidiza aba fe aba gara. Aba chena mnana katonyeze msambu. Awamu na abo aba joku sabida wano. Emtunwe Christian Fellowship Church. Tuangero kulabla timsumba Tom. Tasaba sente. Okuita kumasimu. Obe mikutuja internet. Gamba nga Facebook. WhatsApp. Twitter. Oboko sa abe itaba agenti. Okuko bile simu. Ensonga za sente. Zogero ako mukanisa moka. Oboko ita kumkutu. Ogwa radio. Tuangero kutangaza nti. Mutu undwe Tulina tabi obaba agent mu Uganda ne wabweru wa Uganda na yetu lina makanisa mu Uganda ne wabweru wa Uganda betukolagana nabo na yenga betongodde kulwabwe norecho tebalina che bakola kulwaffe tuongero kulablanti mwegendereza abantu abakoseri nyali kanisa yaffe oba radio yaffe na yenga benonyeza byabwe ne chirango chikomyao. Here we go. Chino cheche nyulo che saweno ku MCF Radio emere yomoyo gwa. Bine bise yova nyuma sibya kuserera kugenda muguru ngabwe muyimba. Seya ngenda muguru kale bise yeyo. Olwano genda muguru sibya kuseye. Manyi waliwe nyimba ze watu azimba ngatwe bebase. Ntula mutuzi nga akola. Bani yazi Yesu simanyina kumanya. Tula butuzi neweba kandi katonda akole kubanga weba sembuli kakati no chibula bantu teko kumanya ati sizo nje tuli mu nkambe nnyo uno solo chokuyimira no sigalango yagala katonda nga ebizibu bikwitide ko bonji gamba ze njagumikiriza ejo che chibanda chijiro che saweno we MCF Radio emere yo moyo gwa ori wakati mu program boom saba ulira wanuka kuchinda mu munana katunyuze musambu. Uwe wawo, temaize tugende mkwate sala, be mikwano, tugenda kwate sala,
kubanga tulina okusomoka olina okusomoka waawo ne mbadde nkubuulira ku biki ebitulemesa okusomoka kubanga tuleme okukuba obukubi tuleme okulwana obulwanyi naye ng'ate ne Katonda teyeegasse naawe kubanga twagala Katonda atwegatteko atwegatteko amiina twagala Yesu atwegatteko amiina tubadde kyawandikibwa ki Isaaya 18 agamba wati nga tugenda okusaba twagala Mukama Katonda wafe atwegatteko amiina. Simanyi mwagenze dda tetunaba mambya kuvaayo mwandese 12 tezinnawera mambya weviirayo naffe tusomose ebyaffe somose abaanabo bagende bamaleko ebigezo somose omwami waveeyo egyali endwadde zaalimu amagombo genda gasomoka manyi nalwalako obulwadde bane nga tebuwona nga nfa bangamba alusazi nfa bangamba kino bangamba kiri nfa sabane tusabane bigaana nenefuna ekiroto nga ntambula nvuge motoka mu kkubo nga nvuge motoka nagendaga nensanga emiti nensanga ebirole ekyo nenva mu kiroto nga siiseewo nesaba nenzeyamu nenuta ekiroto nga nsanze ebirole mu kkubo bituleera byekise mu kkubo nga siina we mpita era nenva mu kiroto nembiddamu nenva mu birooto. Okitegeera mulokole ne namala kuyita Katonda kanzije nekabira Mukama nenenenya wawenjemedde Mukama saasira Mukama wano bwompisawo mu butuufu nga osisobola kuyita wera nali wakufa beti nali wakufaga Katonda muggulu amali kukyenda munana katonyeze musava emere yomwega bakatwegattako MCF Radio okoli kwenyini amina abe Masaka ku 10 katonyeze musamba abeganga 13 katonyeze mwenda mubende koli kwenyine ku 93 katonyeze 5 jimuwe abe Mbale ku 95 katonyeze 8 Mbala 17 katonyeze musambu abe Kabale 9 katonyeze musambu Masindi 9 katonyeze mwenda 40 9 katonyeze tewali yiganga 13 katonyeze mwenda kale oli kwe MCF Radio 2018 Kasa FM abali online amina. Mukwano gwange beti nali sisomoka. Singa nafata. Aborugare tunjagaro somoke. O wangare weyongere yo. Ero mugambe Mukama. Zabuli 10:18-19. Tisigenda kufangenda kubera mulamu. Mbulire mirimu gya Mukama. Mukama nja kuweleza. Mukama nja kubulira enjiri. Mukama ngenda kuweleza mukino na kino. Abamu wabivako dabi wali oweleza Mukama. Ngolina ngeriyo gy'oweleza Mukatonda. Wako wadda wabivako dda banange obutawuliriza Mukama Katonda yinzo kujja yinzo kupa nokulwala endwadde Mukana gato yanga saaki ankolera ki yedde n'ennyumba Mukato ina kyokola amina tobulira njiri tokola ki towayo toyiminiza omulimu gwa Mukama kati Katonda ko tugenda kwenenya nenenya betire mga Mukama saasira ngenda kudda mukolere byonna. Sonyiwa Mukama tata. Banage tukunga lindi bubi. Nengwa maso ga Mukama. Nenga basabide biganyi. Nengwa maso ga Mukama. Nendo tanga ndi wansi mu nyanja. Gomanyi joli endwadde ganyi bagamba kino kansa bino biki biriri ruddawa. Nendo ndadde ngeto jisobola jisomoka tudeli Katonda agenda kusomosa ge Mukama nja kukolera. Nja kuwereza. Weyame omukabirire Mukama gwa masoge na gwa masoga Mukama ne mukabere mugama Mukama ndi katompayo ntatanja kuweleza Mukama sasira mu butufu nga sobola kusomokawo nene mfune ekiroto amina nga waliwo omukyala n'agamba dita vayo dita selling vayo na atula na ngatula wali nentule eno ku side endale eno gye ba pasenja nentula amina navugo mukazi netutukanga wali waga motoka mukubo nangamba beti tujja kuyitawo nangamba tujja kuyitawo nze manye kubo katugende najichusa mulundi gumu nagena nakolachi navuga netuguka najintera neneyongerayo beti nawona amina naire sisobola dokogera sisobola doksaba sisobola de banange
nga febi tubinya paka mbulago. Bangamba lya kino lya mevu lya bogoya lya kino tolya nyama tolinyetonya butunda tolya nanasi tokola boti boti nenga nebwe mbikola beti ngenda magombe paka lwena kaula mukama nengama mukama nja kukolera muka omwoyo mutukuvu najana nga tukankusomere cha wandikiwa kino nga tetunagenda mu kino tusabe uliriza agamba atya yobu kanchikuwereko yobu abiri munana musambu. Eye mukama nga mwesiga wenze kukide. Abiri munana musambu. Ekubelio, tewali nyonyi eiga erimanyi. Sona maso gaka mnye, tegalira banga. Ensoro eza marala, teziri nyangamu. Sone polugome kambwe, tedi nyangamu. Wachitegera. Agolo mkono gwe kujinja, avunika. Ensozi, okuvira dara, wezi sivuka. Ya manyi ya birumbira dara kubaje biva. Amina. Banange omukazi ya vuge motoka. Nangamba ya jicho sasipidi. Agugola ba mkubo goyo. Gola ba gamotoka. Jola ba mitiji gude jomioyo. Emizimwe jigawa toja kusomoka uwano. Toja kuyita wo. Tugenda jikubo baje magombe. Omugambe mukama nejiganyama. Nejiganyama nyekubo. Zenaisi sijisobola kujikubejo. Na yeye, ne watasobola. Ejiganya manye kubo. Agambia mizimu jia wa mweje kubo. Kubo terijira banga. Kunaga zimu agaga sambu. Agono yu mloge kubo talimanyi mkamari agendo kuyisamu. Yingira wa ino kuyingira. Talimanyi. Hira muvire kodala. Musonyi wa goji takatonda. Talimanyi. Ya manye gwe kumuwereze. Ya manye gwe sigara mbutukubu na obutukirivu. Mwoyo mtuku pamanyi wagendo kuisa. Aja kusomosa. Waluwebi munga togete tugete. Utuje bisa babi. Gato sote bigenda. Gato sobora. Na yewe tunaitukida mwye netuwe gata na ye. Netuko la biyaga netuko atama teka age. Okutio kujewo. Mukama asimwe. Agenda kusomosa nyame mizimu ejo. Agenda kuisa wejitamanyi. Nemezi mje wa mwele wejitamanyi kubele jitamanyi. Mukama agenda diku isamu. Jiri gendo kwe kanga. Ngaba kusibye kadali nyavu. Ngoli kempita. Kati wigate ne mukama vamu buenzi. Vamu kula kula vamu bubitata. Jiri gendo kwe kanga ngoli mnyumbayo. Waliwe kuba gambia nesore za malala. Neka mwenye igebe la mweri wa guru. Nerengela obu koko enkoke newe kweko obuana. Nerengela neseka. Kamunye neseka. Na ya gambia neka mwenye. Eriye kubo tasawara dimanya. Nobu abu zimu zimu wade kigabudi. Tugenda na buru mbano. Isaye muka anji kusomere tugene mkusaba. Isaye muka minamunana. Agambia eriye kubo chiwandike. Ye katonda alimanyi. Banange yampisawo na katindi mulamu ate nkyali mulamu. Tosaga ne bono okolotya. Amina. Ojja kusomoka. Ojja kusomoka wawo mbeera ndwadde. Lutalo ki? Mbeera ki? Ojja jisomoka. Twegate na mukama tujye bitulemese okwegatane katonda. Amina. Isaya 18. Tugenda kwate sala muli nyali ya Yesu maliriza. Emu kumi na mnana gamba bwati. Agamba. Mujena tutese fembi. Bayogera mukama. Ibi bibi ya mwenebwe binababie ngoro goye. Olumiofu. Binababie rungo mozira. Newe bitu akala nge bendera. Binabange obyo. Ngebyo yabi endiga. Bwe muna agonda ngane muulira. Muna alia nge birunji ebyensi. Nebwe muna agana anga. Nemujema nga muna alibu anga nechitara. Kubanga kama kekacho gede. Ote gede. Chitara. Ndugo nakuro gano vau kumuglu. Nekle binti venene bifa. Chitara. Bujemu. Tulo tesenga nangebwe natula. Natula nente sana yemu kama. Nemugamu kama kubuli ya chitange. Siri namulara sina wenzirukira. Ebirobi angebio kujajoli tebina tuka.
Aa, tebi naba. Ne muga tutense mukama bwomponya ngenda kuwereza. Ngenda kuddamu kuwereze mumanyi. Era kati nkumuwereza mumanyi mukama. Gweto chimanyi naenze achimanyi. Mumanyi. Mumanyi. Sikowa sizirika ne muga mukama wano mpawa amanyi wano kati. Mpawo netaga manyi kati. Netaga chisa. Ne mugamba lwembera omunafu. Amanyi ga Kristo gasisira munze. Yesu leka manyi go gasisire munze. Haleluya. Nachimwe, nacheyama. Nemu gamba, wagamba nchijetu tese, nzize. Ama zima anga sito mdota vilo, lebi ya mfisisi msasi yiseo. Nemanya nonfude, ulambu anga siche yongedeyo. Nekube mzimu nebigane ngakati omugezi. Agenda kulumba mukama tutulebu tuzi. Nengena ne tutulebu tuzi nemu kama. Nemu gamba anti woli, iye. Nzize tutese na awe, wagamba tuje. Mbono mponya. Mponya, bono mponya, nesifa. Ngenda kuweleza bulicho ya garacho na. Sija kujemera, siri kujemera, ngenda kuweleza. Ngenda kukolera. Mwana ange mkama ya uda nendo tachiro tongo mkaza mpisa au. Na hitawo, jaku hitawo. Tesa na ye, ebi mbia kutese vila tugenda kusaba. Amina, Beblaniye 13. Kuminasatu. Tebayi ingira sisi uvizi. Babire ingira kowala. Aba mwali nevi roto neto somo kangawe. Waluwebi kule mesezo kusomo kabu jiemu. Kwe murugunya. Oroto bara sente nyingi. Oroto olimu nyumba. Oroto fumbido. Oroto zedo. Oroto olimu business. Oroto olinyanyonyi. Na yebi ganyi. Nonya bichebi kule mesezanga tone murugunyo. Kwe murugunya kufurume mu. Bato tebayi ingira yombu nga babira musavuza musa. Nebifa. Babira ingira nga uko wala. Nibata ingira. Nenga bafira mkukiriza nga balokole. Amina. Neba ingira gulunga tebabitu usemu. Habada bafira mkubu. Tugenda kusaba wama. Mweni nyali ya mkama wa Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Tugenda kusaba. Kati gwe wenyine weno nyenga tugenda kusaba. Tulumbe miyo jona jona guna mzimu gwa ndawula. Obono tiro kuyingira gwe gubaya gwa kese danga kukula una. Amina. Ne guku yingi ne gwe yingira one guleta webi kule mese. Kuzi izaba ne weba kano utasaba ne ndawula. Gwa renge doli na wogeno kusomo kuyingira kule sala jitugenda kusaba. Tozanya na ndawula. Gugula una kati agenda puno omulimu. Sebo gumanyi no kuleta lugula. Gwa lugula tugukubi. No uguka. Ne webaka. No kwate dala. Na abadda kuletere bibyo. Na abi wamu omulala. Ne inga dogo bagu kuloga. Tugenda kusaba. Na gwa tugukube. Uteke do kwate bibyo. Mwaka gunonga tegunaba kugwako. Amina. Oteke do kuyingira mu bibyo mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo mwana teke do bikwatako tugukube muzimu gwanda ule gukula una buli woda buli chogenda kutuka kone kula ula agenda wano kati agenda kola chi ne kukula una ne gula una ne guleta we bintu byonna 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 ne lala no tagenda ne weba kana otagenda no takola chi amina ne goloko sasa baby gambo. Kubanga gula boli nawo genda kusomoko inawo genda kuyingira tugenda gulumba tugukube amina no gwalo kwato kukute bibyo jonna nabuzana tugusesebule neje wa mwe tugisesebule kala yagala kuloka kwata mfubacho gamba ai Yesu olunako olwa lero ntege denti gwe mukama era gwe mulokozi nzikiriza no mtima gwange okwebwa butukirivu njatu anaka mwaka ange ndokose sangula manyaga nga mchitabe cho kufa gawandike mchitabe cho bulamu tata nsonywe bibibi ange tonde kalero onsomose mukama gwe mbade sobola kusomoka mulinya leso nkwate kumukono. Mukyama teka mwenanga buwayogera tatu omnyizgizeyo muli nyeri ya Yesu amina tugenda sawete keteke golokoka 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 mwanga tugenda mufune omwana kwandika golokoka tugenda golokoka tandika okumuubira ko mukama mweba zagenda kukulembera ngo muliro gocha. Bionna mbije mukubo lya mwera.
ye wali wa makungulo mwezi guno gwa 10 muri nya Yesu golokoka tugenda kusomoka tugenda birumba tandiko kumwebaza mukama digida digida mwao tusomoka lero eye ndwado gisomoka magombo gasomoko vayo Wewa wone wawa wasomoka walina wawa ingi latomu jeme na mukama tokolechi vitu genda kusomoka mugulumi zomu uvire kwa Yesu. Abe mbale goloko katu somoko somoka wawe jemizimo jisomoka. Wewa weyentano jisomoka. Atweka tako obupangi sobu somoka. Umebutuka ekana nijemulaka. Museyo buika amalala mugarwanyi senga. Garwanyi seta atalero nawe mama. Mengana wanduno mkwira. Ngabuwa wakukantu kwebali davira. Kiburi bantu bange. Kubanga ndi kwa gala. Abange gulumiza Yesu mwebaze bandanga abe Fort Potro abe Kabale gulumiza Yesu abe Iganga mukwano gwange Masaka goloko katusomoka goloko kamwebaze oh oh wowe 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 Goloko ka goloko ka goloko ka goloko ka jeni goloko ka nachi Esther muyite mukama musinza kusomosa mugulumize kabaka waba kabaka tata mwebaze mukama. Mwebaze mukama yekatonda yekatata teria kufana na abana bapagenda basomosa. Wewa wazonazi tuja kolwa lero. Hey, tumuhimu semu kama sani dekabaka wabakabaka. Olimulonji mkwana uga fatuwa galateri ya kufana na mukama. Tata ngonja gade nyo beti, ngoya gade vyange vyo na mukama. Tukweba za kulobula mga fe mukama, kulomu ni mugu no mukama. Obuwele zavu no kabaka wabakabaka basumba wa fe mukama. Tata tukweba za kulamu sumba tomu kulamaza, kulwabo na mukama famile zawe. Tukweba za guwa somosa, tukweba za tusomosa. Tukweba za mukama uruwaba kazi na basaja mukama. Bagolo kose kabaka wabakabaka mukama goli mununji katonda wafetata tata osani de mukama osani de Yesu ani alinganga gwe mukama tata atuagade ani alinganga gwa atufa akufana na mukama atukumye wa wabadewo kulemesewa kuziyizibwa wabadewo tata endwadde wabadewo amalogo wabadewo byonna katonda wabakatonda bagamba toja kusomoka wabadewo mukama emizimu tata na ye katonda apotuagade mukama tusoma seza mukama otukumye kabaka wabakabaka we wawaba mtetubadde na milimu we wawaba mukabaka wabakabaka obufumbo bubadde buganye mukama ezadde libadde liganye na ye mukama tukwebaza sebo. Webale mukama webale Yesu tata otubedde mukama otuwadde obulamu Yesu bwoto bwagamba mu kigambo kyosebo ti obulamu tebusinge mero mbiri tegusinga ebyokwambala naye kabaka wabakabaka tata tukwebaza mukama obulamu bwotuwadde tukwebaza mukama
Emirimu gyotuwadde mukama, tukwebaza ku lw'ebyalo byaffe, tukwebaza ku lw'eggwanga lyaffe, tukwebaza ku lw'abaana bange weebale mukama, ku lw'abaana baabwe weebale taata, ku lw'abakoddomi bange mukama, bakyala baabwe mukama, kabaka w'abakabaka taata weebale nnyo mukama, weebale Yesu, kwebaza ku lw'omwami wange taata, ku lw'ennyumba yange, kwebaza kubanga otusomosa mukama, tukwebaza mukama, kabaka w'abakabaka. Atonda wape mwebaze, mwebaza kusomosa kulwe emirimu egyo, mwebaze kulwa bosi wo, mwebaze kulwa kampuni yo, mwebaze kulwa somere lyo, mwebaze kulwa projekti yeyo mukwano gwape Yesu, ye Katonda akutusomosa, mwebaze kulwa byonna byakutaddeko kubanga tusomoka, akusomosa mukama munene mukulu mukama mutukubu, wamanye kabaka w'abakabaka, terino mwamwekana mukama, terino mwamufanana Yesu, waguru ne kunsi yegwe gwe tulina mukama, gwe Katonda asobola tusomosa, gwasobola tukwata ku mukono, gwasobola kutuyamba kabaka w'abakabaka, eyayamba Yoswa n'omugamba golokoka, buli wano linya kigero n'obatwalawo, n'abeera wamu nawe taata, tukwebaza mukama leero oli wamu naffe mukama, tukwebaza Katonda w'abakatonda otuyambye, otukumye mukama, otulokodde Yesu. Otegudde emitego gyonna kabaka w'abakabaka, tukwebaza mukama Katonda wape taata, byonna by'okoze mukama, tukwebaza kabaka w'abakabaka, ekigambo kyo mukama okitutumidde mukama, oli mukulu mukama, oli munene osukulumye, yegwe kabaka w'abakabaka, yegwe Katonda w'abakatonda taata, osaanidde omutukuvu w'abatukuvu mukama w'abakama, osaanidde gwe Katonda ayogera n'ekikolebwa mukama, osaanidde gwe Katonda ayogera n'ekiba mukama, era tukwebaza kubanga leero kikolebwa, tukwebaza kubanga leero kiba mukama, weebale kabaka w'abakabaka, weebale mukama w'abakama taata, oli mulungi nnyo Katonda waffe taata, osaanidde osaanidde okuyimusibwa, osaanidde ogulumizibwa mukama, abeekabale bakuyimusa mukama, abeemasindi bakuyimusa, muyimuse mulimi lw'otegeera, muyimuse oba otegeera lugiso, oba otegeera lusoga, muyimuse oba otegeera lunyolo, oba otegeera luggwala luluwo, yimusa kabaka w'abakabaka ow'oluganda, gugulumiza mukama, gulumiza Yesu, abeemasindi muyimuse, mugulumiza abeekabale kabaka w'abakabaka mu Lukiga, osaanidde osaanidde mukama, ye mukama w'abakama, ye kabaka w'abakabaka, tukuyimusa mukama, tukusinza, tukugulumiza Katonda w'abakatonda, abepoti bakuyimusa mukama, nga bagamba osaanidde taata, omukazi oyo akuyimusa, ali mu ddiiro lye mukama, abali mu motoka, abali mawofiisi gaabwe bakuyimusa mukama, laba abewange tugamba osaanidde, osaanidde kabaka w'abakabaka, osaanidde mukama, abennamasuba bakusinza, abekabetete bakusinza mukama, bagamba mutukuvu mukama, abali ku online bakusinza, abali ajuma ni bakusinza mukama, abali koboko bakusinza mukama, bagambo sani de Katonda wapetata, ekapichola bagambo sani de mukama, teri akufana na mukama, teri akweka na mukama, abaye yuke mukama, bakusinza mukama, tiyegwe Katonda tonye senkuba, yegwe Katonda aleta byonna mukama, tukusinza mukama, yegwe jao byonna kabaka wabakabaka, ye Katonda atalemererwa mukama, osani de muyimu sabali ya budabi, gulumiza mukama, abali abali ya umani muyimuse, abange mugulumiza lietake, mugulumiza Katonda w'abakatonda, gulumiza mukama, abali ya juba gulumiza Yesu, ye Katonda ye kamu kwano gwapave Sudani, abe kata manderebo, ye Katonda sukulumye mukama, ye Katonda tusomosa tukulembera ng'omuliro gocha sebo. Ani akwekana mukama, osaanidde osaanidde mukama, osaanidde Yesu taata, oli mulungi mukama, yegwe wakagwe tuyimusa mukama, yegwe waliwo mukama, era owe oli mukama, era ogenda kubeerawo Yesu, eyasomosa bajjajja baffe, bayoswa mukama ne Kerebu, nape wetuli mukama, ogenda kutusomosa taata, laba tugolokose mukama, nga tukuyimusa kabaka w'abakabaka, ye Katonda atalemererwa taata, ye Katonda atusasanyiza abalabe ku makya ga leero, ye Katonda atuwagala mukama, awonye ndwadde zitawonyeze katata, asasira mukama, azaza abagumba mukama, Katonda w'abakatonda, agaba enkuba ku nsi mukama, aleeta ebibala mukama, taata tukwebaza Uganda yaffe, weebale kabaka w'abakabaka, weebale taata ku lw'emmere gy'otuwadde, weebale Katonda w'abakatonda, osaanidde osaanidde mukama, osaanidde manderebo mukama, nkuyimusa taata, nkwebaza mukama gwanfuddeko, nkwebaza mukama abakama taata tondese, nkwebaza onjagadde nga ndi mukama, nkwebaza ku lw'abasajja n'abakazi abali malwaliro mukama, ku lw'abaana taata abalwadde basirimu, abalwadde basikosero, abalwadde bakansa mukama, abatibbi mukama taata bakuyimusa, abali emulaga, abali emengo, abali erubaga mukama,
Katonda angabali ya Masaka, mumalwa liloko na Mukama, abali ya Ntebe tata guledi B, abali muguledi E kabaka waba kabaka, abachara abagendo kuzara, tukweba zogenda basomasa, abagendo kuzara wikeno, abagenzere romuleba, atandi somose, gemizimu jigamba agenda kufira muleba, na ye kweba zomu somosa Mukama, kabaka waba kabaka tata, oruwa rutaro Mukama oruwana, ogenda muzaza Mukama, abere mulamu no mwana wabere mulamu Mukama, muchara kweyi musa Mukama, Ario Rubuto, Abagendo Kuzara Wikeno, Abazaro Ruarero, Abadi Muleba, Abagenze Mukamatata. Abali kukusijia ni kabaka waba kabaka. Tata tukweba za Mukama. Kubanga gwe Katonda Yesu. Osani dosani deba somoka wawo Mukama. Aba genzo kulongo sewa Mukama. Abali nevi zimba tata. Katonda wango tata. Oba somosa Mukama tata. Otu somosa. Yesu ruarelo Mukama. Yegwa tu somosa tata. Tuzemu masogo Mukama. Muli nyari ya Mukama wapesu kusoma na Katonda umulamu. Wari wari ya wagamba wano somoka wo. Omwana wanga somoka wo. Omwami wanga somukawo, muchara wanga somukawo, abali na kisidenti tata, muli nyari ya Mukama wape Yesu, tukweba za kubangoba somasa, abange kabira Katonda, tugende masoga Katonda, ngatuwe ninya, Mukama tutakoze bulungi, tetutabaganye nawe Mukama. Ata tuganyo kwata mateka go. Bahibuli yetu gambie Mukama. Tibwe tunakwata mateka go tata. Netu ulile dobo zirio Mukama. Netu tabagana nawe tata. Ogenda tusomosa. Bio nagobi sobola Mukama. Tugenda kuyingira monsi zape. Eza mayumba. Eza mamotoka. Eze zade Mukama. Ezo bufumbo tata. Moli nyari ya eso mwana Katonda umulamu. Eze mini Mukabaka waba kabaka. Wali waba garo genda monsendara. Aba gare mpapula. Obu tuze wagana Mukama. Tukweba Soba somosa, tata tuze Mukama, ngatuwe nenya tusasire, ena kweba demutima nokutia, betu lababu gambia Yosua, agodo koke Mukama, ademu amanya gumomu oyo, emyo jape jiba dejiwe demu, amanyinga gatuwe demu Mukama, yetu genze nebatuma, netu gana Mukama, netu tapuna, abagenze kwembase, abagenze Mukama kuminimu, abagenze kabaka waba kabaka, reson tipu Mukama nezifa, tata tuze mumasogo, tuba detuwe demu emyoyo, emitima jigude, Jamba doko era likirira, jamba damaziga, jamba denako, labo mukazoyo, labo muwaroyo, labo musajyo tata, otu sasire Mukama, tunaze kabaka waba kabaka, toyagara kugwa mumanyi Yesu, kate yegwa tusomosa, tata toyagara batalina manyi, oyagara bazemu amanyi, abazemu omwoyo, abange mugambe, byo nambye rabide, mbade nyize, mbade tabuse, tata bangobye kumulimu, tata sasira, amabanja ganinga amabanja, Abana mange teba ina chakulia. Tata tukwe gade tu sasire. Ye guasobola tu somosa. Wetu elalikiride sasira. Omu kazo yo sebo. Omu sajyo yo Mukama. Tata sasira kabaka waba kabaka. Tata nevienda viva demi mufamu Mukama. Tukwe gade tu sasire. Gagamba ngenda korantia. Abada ya gara kweta Mukama. Daba mnyumba ye tata. Aya gara kwe wabutwa. Abada ya gara kwetuga. Na ye tukomye ojoli Yesu. Ye guasobola tu somosa. Asobola kumusoma sawa wotata sasira Mukama byene bitagenze bulungi tata tata tuweta midwa Mukama omukazi oyo omuwalo yo kabaka waba kabaka agamba ze nakolachi netujuro kwe mulukunya netujura maziga netukuyombesa tata Yisirayiri yakuyombesa ye mulukunya mukubala sule ye kominemo ne babanga bogera bubi Mukama bye bayogera nebituka matugo nonyiga tata no sindiko muliro abalate basomoka bapa Mukama tetu agala kufa Orwendo adeze tuba denaro Netuwe mulugu nyangazi ganyo kuona Gangamba Mukama na mkolachi Duache tonzita Tata sasira na yengate wafa Sasira Mukama Gangamba na mkolachi Duache binobye nabi intukako Bangobye kumulimu Aba nateba inachakulia Landi rodi agoba Mukama Debo musajoyo Ama banja tata Enyumba bajituala Yegwe Katonda asobola kusomo somu kazoyo Asomo somu sajoyo Yo tata, omusajja yamulekera mabanja, yamulekera abana tata, na yengatali nokusomoka, abadagudde nata, omutima Yesu, tata sasira, ennaku nokwera likirira, amaziga n'obukyayisebo, agabadde mu mitima tata, tukwegadde tusasire, yegwasobola tusomosa, sasira omukazi yo tata, sasira omukazi yo tata, daba omusajja yo Mukama, sasira Yesu, ikwegadde
demu kama tasobola kwesoma sawo sebo namanyi gabate gamuwe demu abange mukabire mukama mugambe ndobo kosenga kwegairira sasira mukama Wabana mukama, abali marwari otata, abali nebiwondo mukama, sasira Yesu, abali nakasa, abali nasiri mutata, abali nasikosero tata la baba genda, mukama kukwegayide Yesu, abagwamwe misai tata, sasira manderebo, abagambe miaka genda koma kukumi na musambu, na ye tata gwasobola kusomosa, kabaka waba kabaka sasira, byonna ebyakole waba kitaffe, ebyakole waba nyaffe tata, ebitulemesa okusomosa. Moka akamba kenda koma wano na yetu kwegaira sasira bacheta kwaba yonona bacheta kwaba ba bayibuli atugambye mukama bwetu na jema tata ba jema ne bagenda rimizimu na misamba ne bagenda kusamira seho na petu akenda katonda waba katonda jemi ya jide mesamu kama ne jigamba beti toja kusomoka wao tori yengira nyumba yo tori bera na mwami yo tata kwegaide Yesu ejiba dejita ejagare kutaba sajaba Ejagano kutaba anabafe Tata tukwe gaide Yesu Ejigamba na teba somoka Ejagano kutaba charabu Tata tukwe gaide Mukama tibuli atuka miaka tano Nga gafa Mumiaka satu mwetano Emiaka na mukama Nga koma wetata Na yoli katonda somasa Tukwe gaide biyakole waha Emesa yejai katata Betu agende riba katonda balala Tuagendo kwela guzasemu Dewa wetu awayo sadaka Wetu awaya batu Bacheta feba tabatu Banya femu kama Tata vietu emeseza Yesu Omwalo yoko soma kagende mufumba Debo mufumba wabutunde rie mizimu Deba jeba samira Yesu Ejaba wasamu kama Na yoro wale tukwega ila kabaka waba kabaka Kumuru ndi guna gokamu kama Guna mwaka tata Wabere wotu soma kama Otu soma semu kama Tunaze Yesu Nazomu walo yo Nazomu sajo yo tata Ikwe gaide kabaka waba kabaka Nazaba nabange Nazomu ami wange Nazaba zukuru wange Naze nyumba yange Tata tulabia ku Yakobo Nasoma saba kazime Nasoma saba nabe Nasoma saba dube nabazana Nevi simove kabaka waba kabaka Tata bako zibange mnyumba Mukama sasira Aba nabe wapa Aba ebulenzi Aba bugwara kabaka waba kabaka Weba batebale meredoku somoka Nga mkwe gaira Yesu Osonywe vyo namu kama Weba wete mwesubi Aba mno kwe baka webase Aba musima njevali tata Na ye kwe gaira mukama Sasira Yesu wange tata Tonde kane nyumba yange mukama Tonde kane abana bange Yesu Tukwe gaide kuruwa weleza wafe mukama Wetuwe medoku somoka Eno TV yafe mukama Tata tukwe gairide Aba sumba bange mukama Tata mkwe gaira sasira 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 tata wetu kozobubi Wetu kuje medetu sasire Tukwe gairide mukama Neba chitafe bajema Nafe jeme yeji tukute Nafe tulibajemu Wetu gambio kona tuganya banga wenenye Mugambe manderebo laba Ya kataraba yanderebo mukama Masakata ya tukuita mwesi gwa Tukuita tutumidechi gambo cho Olinawe ya garo tuja Orina watu tuwala mukama Tukwe gaide tusonyi webio na Tusonyi webio haba chitape Daba nyumba yange mukama Daba bachitange Yesu Daba mange bia kolewa Yesu Daba wenzi nobulogo mukama Bietu wako na tata Ewa bemizi mujona Esa daka zetu wawayo Evie bezembuzi Ezevi solo nezeti Esa daka zevi nyonyi tata Abantu mukama Emisa yejikara Ewa diemizi mwejigamba taja kusomuka Teba jaku yingi Na feba tulemesa Na vana wa feba wale mesa Neva jajava fe mukama Orwale watu sasire Tata fene nyumba yafe Tata tukwe gairide Obuweleza wa fe Yesu Egwanga na fe Uganda Ayi katonda waba katonda Tata tusasire Uganda yafe somoka Ayi entaro Mukama sasira Ayi tata Emisa Yesu Okufako na Laba masomero Tata tukwe gairide Kudwa vana wa tata Kudwa somere yo tata Wetani tomo semu kama Aba nabu kabaka waba kabaka Tata okule mesamu kama Ebi andi gudewa Yesu Ebi andi baba deko mukama Tata ambata demasogo Tata anga nene nya Yesu Aba gendo kutule bigezo Ebi apisebeni Ebi asini yapo Sike semu kama Universite tata Aba limopito Aba limpiwanu mukama Tata tukwe gaide kabaka waba kabaka
abaruganda yimusa somero masoga katonda yimusa project yo yimusa bulamu wa masoga mukama katonda wapatu saside katonda wapatu naze mukama totule katata wali wabali awa mukama ngagamba wanosoma kawo na ye katonda osobola kusomosa sasira tato bunafubo na tata sasire byandire meseza byo na mukama tukwegalide katonda wafe ye gwasobola tusomosa ye gwasobola tukwata ku mukono tunaze no msego tata endagano zona ze twakola nemeze mu nemisamba ne barubare kabaka wabakabaka tata tusasire wetu atabagana mukama na basamize yesu ne banabi bobulimba na balogo tata ekwasoze batu jako yonna je bazitwaya tata we batu teka kama logo benabi batu ambaza de batu teka ko mukama ebitwe meseze okusoboka emejali je kusore endagano ze batu ingiza okufana magombe mukama yesaya 2:18 tinenda galo zetu agano lokufa sejeru kukamkama na buli kutabga kutatabagana na makombe mukama watobo yogera mu kigambo cho tekuli nywera tata waliwe bibate byanywera waliwe bibate byatukwata ebibate bitugoberera mukama kabigoberera mukazo yo tulabye mukama ku Israeli tata bwe yali asomoka ngagenda kusomoka mukama enyanje myefu tata mesinde gobera tata noleta mazi mukama oyogedde mu kigambo cho neka kurukuta tata ene bagwera ne bafira mutata enyanje myofu nakoro yakabaka wabakabaka Oba cheta gusamu sai, ebi batebi ngobe la beti, emi zimu je wafi, eje chike chavo musu, eje misomba, eje tambri ya mute, eje tambri ya maserebo kate, rakata raba yanderebo, eje gobe raba nabange, eje okufajo na, omani wange kabaka waba kabaka, orwero kabaka waba kabaka, dabo mkazoyo, dabo msajo tata, enda gano zokufa, abatene kapulesa, kasukari tata, awangata somo kawo, endwa dezanwera, daba ya gana, enda gane zomka, Oruwero kabaka wabakabaka Tuito msego mwena gwendiga yesu Tata kusobola tusomosa Namu kone gwa mani Gwa somosa israeli Ogwa somosa yosa Namu gambo jakubira wamuna ye Nape kabaka wabakabaka Oruwero tusomo kamu kama Muli nyele somwana katondo mulamu Emezi mwajatu kwata Enda gano zonezo Sisa zemu no msego mwena gwendiga yesu Oruwero muli nyele somwana katondo mulamu Eje mizimu jona Eji badeja kulemesa Ngato sobra kusomoka Omweyu wa mkama kusomosa Eje mizimu jona Enda gano zacho Tusa zamu no msego yesu Oruwero Enda gano zofana magombe Zisa zamu Eje kwata Eje magombe Ayo Simbu koruwero njikwambula Osomu kamuli nyele somwana katondo mulamu Eje mizimu jewame Tujo chomle kwa katona Lumbagana Lumbagana Mizimu ejo Emi soto ejo Entezo Aya Simbu kaje simbu na mkubolio Ye katonda golokoka Ala lusaba loko Eya urwarero Oba mazi Musai kwa yesu Enyaje yo musai Ekwa kwa mizimu ejo Eje wada jikobela Eje wame Eje ndwade Ayo Tujo chomle kwa katona Tuji nywe so musai kwa yesu Jikule meso kusomaka Enje gere zita Eje kwata Jeba kusibira Jeba kuteka Eyo mnyanja Ovayo Osomakayo Mukono kwa mkama kukujayo Akama gombe kakusasema Ovayo urwarero Na nyumba yange Naba nabange Muzimu kwa kufa Penya Simbu kana msego mwana gwendiga yesu Orwaro kukusasema kukuta Ote warwarero Muli nyareso mwana katonda umlamu Katonda wapa kusomosa Mukama kujayo urwarero Eja mzimu jikuta Eja plesa Eja sukari Payo Simbu ka Gano gasukari Penya Payo Simbu kama gurugo Jakwa tomutwe Jakwa tolumuto Penya Simbu ka jikurumia mutwe Penyo somoka Poji nyo somo segwesu Poji ragira Ta Simbuka Ta Jekutoru walero Pye yambule Pye yambule Ovayo Ogwanda ula Penya Simbuka Poche Bukula una Penya bitana biyago Bubikula moru walero Pocha bitoji biyago Penya Turi sese bula Puyo chomyo Zekereza Paibuli ya gamba Chama teka mwenda Akule mbele ngomri ya gocha Oku somoka Ama wanga Aga kusingo mune nemanyi Aga gamba Anya inzo kuyimirida Muma soge Orwarero Na gamba mukama Akurembera Aga zikirize Oga zikirize mangu Zikiriza Agama wanga Ogwa muzimu Ogwa musamba Payo Simbi kwa gwe chika Ogwa batafumbira Penya Gaka ula Penya Chisa sepule Tema tema Peja misota Simbula Pimege Pivawo Pukoborio Pedio mufumbo Penya Simbuka Elio kwenye zewa Ababa fuborota Ababa gambo jakufa Tosomoka
kusomoka pamocha penya babari kuchitanda ayo sembe kusomoka babari mureba mazema kwa kufa ayo tuko sembula paka oyo maya tafa tofa mkazi kwe ayo jera kuteka ko ofida mureba pujocha paya mutaluvenu ayo gade tene china bamu tade chigumba pija mwe butozo pujocha pita business penya eriye dogo pujocha pale sembula ekatebo fayo sembuka pujocha pa chakwa tebigere chakwa tamagendago penyo somoka payo fayo mukama kutolosa akusomosa pujosa nyawo pujocha puja zekereza paya paya tujocha mulio pekute pita banabo pita somerero penya ejaba tasoma kumwana uyo eje murwaza ejele tomu suja ogwa musese chikankano penya gumambula penya jemuziba maso jemi madamu amanyi jire tendwa de adumori buto penya jisimbula pipa kumutwegwe pipa magazige pika sesema pujocha pejabe wabi pujocha pukoja teba soma pimuta pasomo ka pavayo penya pedogo diya somero pibaruga pari makuita parware pakwedaru agamayembe penya pujosimbula penya misota paya kumuliangwa gwange paya jitambulia musanapo payo simbuka pia kwata jisaba gara penya miriango paya tujisimbula pajire tabatu osomoka pokenda pwakisideti payo kukutezi poko simbula pomatokayo payo kuboda payo kumagari payo kubebigere payo mumaka poko simbula yo payo simbula penya kwaka ikuzi poko nywa samsegwesu paya nyanja yo msai paya kubika paya magombe poka bika pivayo pujocha payo simbuka payo esete penya payo simbula pujocha pivayo pivayo pita penya payo mkwangara pe Uganda eja jaka nyo msai tuji nyo so msegwesu eja jire tetaro penya simbula paya karakasa poja chomrio poja simbula penya jomu samize penya goto goba goba msamize poba kucharocho poba poba sadaka zeba wayo penya gotago puga menya puga sura kutaka penya yekatonda la usabarugu mukama katonda weguru yesu gorokoka yekatonda rwana yekaga munana zaburi agorokoke basa sana chabatura chabatude chabatesaza taja kusomoka penya mukama basasanya penya tubasura mumandere rabababa yemese mwejo jaba jetura jaba jesamira eyo byato puma yo muliro pia kwato mkisa kwange piku sesema mukazi gwe pesa sema bibyo payo aje simbula mukana kwa mukana kuje sasanya poje zekereza panyo teba panya garwa dago panya gakute panya payo mzemu kwa kufa mukazi gwe panya gukwambula abali mudwariro poko kwata paya paya poko cha poko sura kutaka poko zika mubunya panya magombe poka bika beba fa bera mulamu msaja gwe oganda kuweleza mukama mukambe yesu zesiganda kufa nyanda kumera mnamu zile zobulamu nyanda kuweleza zikereza yesu mpechisa mpamanye misi mje wafe ejaba jemesa jibata jinjemesa paya nje yambula ejaba taweleza mukama ejaba musu pia yambula pia mkoja pia benyonyi pia yambula pia tagarwade pia yambula pia kwa tedomozi pia kwa tobulamu chikwa tomkisa pia kusasema pia kusasema mungu ye irangiramu jenzi yiza payo je kutuleko je kute oyengira mukisago okwa bugaga okwa mayumba okwa mamotoka okwa bufumbo oyitawo osomoka mukama kusomosa ah rama mama robotekete rikatalala yera baba yesu rama mama osomoka na nyumba yo ne robo mansekete yera basekete nabora rababa mutonda tosomoka rama mama yera baba omwa ko kusomoka ne bibya byonna muri nyara somwe na katonda omulamu omusai gwasu kukusomose ne bibya byonna ne nyumba yo na abana bo eche sacha katonda chebere kugwe olwalero bako woyengera bako wotuka mugambe mukama kabaka waba kabaka nyamba omanye kubo mukama bayibuli gambe waliwe kubo
enyo nyuze samanye ne kamunye yiga ne sore zamalala empalo game kambwe abange wali wa mulogo wali we mezimu je wamwe echecheyo cha kutambulirako chitambulira mu mpologoma chitambulira mu ngo chitambulira mu mvubu muli nyeleso mwana katondo mulama chitambulira mu gonya eche chifudu choba dolota panya tuchitema tema poje sembulawo mukama kuyisewo amanye kubetufu mukama torosa abamwetaga kutoroseba omwe wa mukama kutorose akuyingiza abo amajeba tayingira akutose jeba tatuka mwe wa mukama tutorose tuyingizeyo muri nyara somwe na katondo mulamu mukuweresa katona muko kwagala okwata matekago mubutukirivu tuyingizeyo tusimbe muri nyara somwe na katondo mulamu Simba abana bape mukama Simba abami bape Simba abachara bape Simba abana bo mugambe abana bo musomerero mukama abayambe abasimbe abawamageze abagenda kole bibuzo ene tamwe Simba yotata omoyi wa mukama abayamba bateketeke muri nyere sikusoma na katondo omulamu oba kulembere ba maleko tata omukaze omuyise wotata musaji omuyise wo leka katona ange tata musomose Tata umanye kubo, bagwa amanyi, basobola kuyingira baino kuyingira. Muli nyari ya mkama wa fesi kusomwa na katondo omulamu. Webale nyo mkama, webale nyo Yesu, webale nyo kabaka waba kabaka. Osani de mkama, osani de Yesu. Muye musomu sinzo mgulumize mkama. Kubanga akusomosa tata, akusomosa muli nyari ya mkama wa fesi Yesu. Oyingira yo tata, muli nyari ya Yesu. Amina webale kulika yonkubika msewu saza mbaka paya. Gwa musamba gwa nabuzane mzimu jagoje. Penya! Aksenti kutomira kubibwa. Paya tuje yambla na msewu gwa managwendika tujua komle. Jabu lingeri jona. Mukama akusomose. Akuingize wota ingirangako. Akuteka ko feva. Oliebi otari angako. Kwatebi otakwata angako. Olunako olona alilo ndukulangiri deko ubero rurunji. Obeko wo ingira. Wota ingirangako. Akunyweze. Mulinyari ya mkama wafe Yesu. Ofunebi obade tufuna angako. Muli nyeri ya Yesu. Amina. Kale tugenda kuwayo. Mkwano gwangebi ya bimoku bitu somosa. Atebi tunyweza. Ne mkama jia tuyingiza. Muli nyeri ya Yesu. Inamba za simu zizi no. 0-2. Anamu biri. Nsambu mnya. Atano mbiri. Ya MTN ndara. 0-8-4. Nsambu mnya. Atano mbiri. 0-7-8-0-13-12 ya iatero 0-7-0-10-9-9-9-6 amanya agamo bairo mani patu kisitu ngoteka kwa sentezo ugoberenda gilo sawa kwa samu mpeko zizino ya mtieno njiga stach kumikaga mtano tekeo star utekeo satu utekeo hash ubakadala ne mnyenye Oingize mkodi ya nambe eno, 3-5-9-MM. Usemwa mwendo kwa sentezo, atogo verenda giriro. Ea eatero, 6-10-5, otekeo star, otekeo 5, otekeo star, emu, 0, has, wakadala. Oingize mkodi ya nambe eno, emu, 0, Emu, biri, satu. Ugobele ndagira manya patisitu wane mkama wawo mkisa. Uso wano koza Southwestern Union. Habari yoyo na mawanga yoyo na. Ukose Money Express. Ukose Send Wave. Amanya patisitu mwosindi kila. Bane mkama wawo mkisa. Mwena wa imidi na umulimu kwa mkama guno. Katonda jukirebio nabio wadeyo. Nga Daudi bwe ya gamba bambi. Ajukirebio nabio wadeyo. Mukama kuwa mkisa ni nyumba yoyo na. Banange abasomose muyingire we mwino kwina mugende mudale dala mugende walala mugenda wasanyusa mugende mu birungi nga Isiraeli gwato otuke bajeje batatuka kitawone nyoko bibatatuka obituke muri nyeri ya Yesu amanya bade beti nakumba kamya Iranga njagala kubagaliza olunako rurungi banange mbere no bujurizi service za fwezi olunako rwalero mu kifo kino Ewa msumba teo mwana kukanisa. Haba gendo kuli njila mpake mpia. Ae, linya mtu chisigula. Juma chisigula. Yaraka pande kaliko pasta teo mtu hundwe. E pasta teo mtu hundwe. Ne pake mpia.
akapande wekali Pastor Tom mopake nkadde ne mopake nkadde wekali akaliko ti Pastor Tom mutundwe gweni nyataksoje eriko Pastor Tom mutundwe mukama bawe nyomsa ne musafi e taxi jeziri ezijiwa Pastor Tom mutundwe kuchacha jatunonye mukama tusomuke omwako gusomoka ino kuba ina woli nenga sani agataja kusomoka sitani akoze ebe nabikube ate sani akute oli mokusomoka neja ngo tunonye Katonda mukama bawe nyomusaba nange omusumba Tom ne mama babagala nyu era babagaliza birungi babagaliza kusomoka chovola abaledio tezikira mwe balabajiwadde abajiwagide noteka ichikumi cho mutwale gakakadeko mukama bawe nyomusane nyumba za mwe muri nyeri ya Yesu amina. Leno together. Mwambala.